Oli kikazi kibi, oli kyankwe, oli kampi mumpu amwe takatunula ng'enkulukuka nakakula ng'endeku. Mukazi gwe oyina ebizibu ebikumala gwe mugagga mu family nga nawe osabiriza busabiriza. Masikini ya Mungu eno. Kitaawo avuga boda boda ffe twagimwa nesula moto. Naye naye mulema okufacilitatinga ne tumuwa n'ezokulya. Nyoka atunda butiiti ku myaka gyalina na byuma bya ddogo. Emmindi simanyi obutwa bw'emmese obutta simanyi n'obubina. Mu kifo ky'okumutwala eri akuuma ebijja atunda butiiti yenna atunula nga Namasole. Nvaako nze sirema masina taata ku nsi. Ndi self made. Woba ompeera ekitiibwa ndi self made. Mwegase nwayita wano omwana nanvuma nanvuma nantuma fulungu. Munvumye muwawabidde mu UCC emirundi egisuka mu mutwalo. Munkozeko attack but I have a favor. Njagala okkiriza nti nina omukisa. Wakwata Junior ne mumukulya nga natandika ng'okumuma buli lunaku. Junior bakama bange ne bamugamba ekintu ky'okola kikyamu kigenda kubuza w'otuula. Bamuyita. Tolowooza nti nina ekintu kye ndimu kye simanyi. Justice for men eri confirmed by government. Justice for men. Na producing ekintu kyange paka nakirusa mu bakulu ne bategeera ensonga z'abasajja ze batulugunyizibwamu. Mwenna mwalaba wakwata omukazi n'omwokesa gwe kennyini. Mukazi gwe okumanya oli nampuli bbiri kantu gwe kyova olina enfuli ennema okumanya kakazi gwe oli kabi kadumpuni gwe wakwata nga Shiba n'omuvuma n'omukunkumula bw'oti n'omulangira padi we zigenda okutonya. Shiba wera agenda mu concert wamunoonyako interview nga togula nga motoka nga togaggawala nga gwe yasoma mawulire omulungi yasoma ennyo nze saasoma yes mukaakasolo nakalango sikalanze njagala bategeeza women empowerment kambalangire women empowerment mwagala gwayagala sente ng'oli mukazi oyagala kukola business oyagala sente zitali mu interest oyagala kwewola oba oyagala genda genda muki mu grow genda mu any bank obuuza sente za grow gyeziri bataddeyo sente endala billions and billions money mukakasolo yazigaba yazisayiningira yekka yalina control yazo wemazeeko emikwano mukakasolo gwebadde osaba ne busalya bw'oyambala mukakasolo badde ogendewe buli kimu yabadde akikuwa n'obwana yabukuweererera obwo busalya bw'osabiriza n'oyambala busalya nawe nawe ntambula nga nakunkunyedda nga mwofuuyira emmindi wasookera mu ddagala gana ng'otunda ddagala ddana nga tetukumanyiko kusimanyi ku saamalodi ku mayanja simanyi walivaamu ddi oyingira amawulire gogamba goyingira amawulire bw'ozannya ebizanyo ebitakwongeddeeko bw'ozannya biki bw'otekwongeddeeko mutuula ku palo ne kasuku ne muvuma buli muntu ne mumugwalanga temulina mukwano temulina sayidi maama fiina mumuvuma ne mumwogerako kyokka nga naye omusabiriza ssente yakwata mwatamwa nadda bakwata alina wagamba Katawo so nno waluseeyo olutalo wakati wa Fulufiga ne Shamimu Mayanja. Oyo no ani gwe twogerako? Zubeda Byantalo. Luno lunaggwa lunakomenkereza lutya? Bano bonna nga si bangu, nga bamanyi okwerangira ebisongovu abaffe. Luno lunaggwa. Tubadde tukyali nno mu lutalo lwa Lil Pazo ne ba Foot Soldiers. Kati luleese Full Figure ne Zubeda Byantalo. Bano nno bano nga w'owulidde awo Full Figure ng'amulangira talina ky'atamuvumye woowe. Kati katulinde Zubeda addamu ki omumanyi naye tasirika ate bw'aba asimbudde luno lujja tunyumira. Full Figure nno ssaawa yonna mbu twandiraba twandiraba mbu twandiraba obutambi bwa Hajjati Zuula. Byo biwanvu juzi wano eno twalabako omuzeeyi tata wa Haji Mwizera nga bamukolako interview n'abagamba nti banange olugambo lw'emuzunza si lutuufu lugamba nti Full Figure beeyagala ne Haji nti nedda nti si bituufu. Kakati essaawa ya kakati mbu ssaawa yonna twandifuna obutambi bwa Hajjati Zuula. Mukwano gwange bakulaga fayiro omukazi enziba gyazabbyemu omusajja yali yakabba omusajja mu mwaka gumu n'ekitundu emabega yamuweereza vidiyo jangu oli ebintu byo omusajja yali yanobadda nga yagenda nafuna n'omukazi bamuyita Mariam n'amuzalamu n'omwana omukazi oyo nako olutalo olupya n'ayita omusajja n'amuweerezanga vidiyo nga bw'asika ebyenkwawa bw'asika ebintu byebintu byo obirekera n'akubakuba ebyo bye bakubakuba omusajja n'ajja nga manyi abasajja yali yakali ali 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 omukazi n'ayimuka n'ayambala engoye yenna nga bakamuyiriwako amazzi matono n'agenda ku poliisi tonva mutonva omusajja bamujjako 8,000,000 tewaliiwo tewabiraba ebyo nabyo nange nabirimu nabirimu era nali njagala ssente njagala baganda ba ajo babuuze nti ani gwe nasaba ssente oba bampayo ssente mmeka lwaki tebabuuza Muhammad Nsereko mune mwamulanga mufosingira ku live ye. Okujja okuwolereza aji Kanso Bautu tetulina sente sobola kumusasula. Bautu yajjanga as a friend. Bautu wa 5,000,000 7, 100,000,000 tumusasule meka? Kanso Kabega mubiwulira nga wembiwulira oba mubiraba nga wembiraba. Luno olutalo lujja tunyumira. Anti jjukira Zubeda yatera nnyo okukola interview ku mukyala Zuula, Hajati Zuula. Ono omanyi nti bali mu kwenemba mu kkooti ne Haji Mwizeera ku nsonga z'omwana Nisha. Kaakati ebyaguddewo byebyo, kyeva olaba kati mukyala Full Figure amwambalidde agabadde gayitiŋŋana mu nkuubo. Mwena mwabiraba obuvidiyo bwa AI ne buvaayo nga bulaga nti Full Figure ne Haji Mwizeera beenywegera. Full Figure n'avaayo n'abagamba nti mukakane, mutandise kukola AI, nja baleetera obuli ku original wamba kye mwagala. Ate Full Figure mumutegeera mutya? Ayinza okwogerera ekigambo n'ogamba nti akimininga oli si mukyala w'okwesimbamu nti abeere mujjawo. So essaawa ya kakati we twogerera olutalo luli awo wakati wa Zubeda Byantalo wamu ne Full Figure. Naye mulowooza ani anaawangula luno? Full Figure nga tomunyigira mu ttooke, Zubeda naye nga si mwangu. Ffe we tuli kubanga tugabawa era nga tugabatuusaako bonna bonna. Bwe binaagwera tujja kugamba nti munnange kati kaweddemu, anaawangula y'oyo. Ffe tugenda na bigenda era nga nja kweyongera okuba nga ndobaleetera. Wuno Full Figure akyeyongera okuba nga awanda muliro, abagambye nti ye omanyi ebigambo byalina engeri gy'abyogeramu, ate alina engeri gy'akakasamu, ate alina engeri gy'abagamba nti ye mbu si bigambo byange biibino. Tujja kuva mu kuyomba twekube, tumale okwekuba twesibe. Tensobola okugamba nvaako, nvaako, nviirako ddala. Sikunoonyangako gwe wanoonya nonjako interview. Nvaako, wantabulira mukwano gwange ameya namba ne Dodoni Chris kubanga osabiriza. Nze sisaba, kyendi nkikolere ate bampa, ate nina omukisa gw'okuweebwa. Kabeere musajja, kabeere basajja, nze abasajja baneyakako bampa. Nze mpoma ate nina omukisa oguweebwa. Mukwano, ndi muwoomu, mbuguma ebisambi ate nina omukisa oguweebwa. Bw'oba gwe tolina mukisa gukuwa, nze bampa. Seekwanira bumpowooko, sikwana busajja bugenda kufiira mu bisambi byange. Sizinwa busajja swajja. Nze kasolo nina katabo, bw'ogifiiramu, bwe njikuwa n'ogifiiramu n'obongota. Siirya bunwompa obunyononio. Netegereza, look at my body, look at me. Nze ndi mukazi munene muwanvu ne bukuda yange bweri, bw'ogifiiramu gw'oli mumpi akako banoonya kanoonya eri mu matako, mu mulazi, mu binnyampo gyekekweka. Olina kasolo gwe singa otunula bw'otyo. Obwana bonna alina bwatugaba nti tamanyi na kitabe waabwe. Wakola dna emirundi nawe nga tomanyi kitabe waabwe. Omanyiira, lwaki tonvaako? Lwaki onfiirako? Wasalawo buli lwenyimirira wano mbw'ojja kujja oyimirira negativity. Nze sente nze gavumenti ensasula, ndi kino kimanye, nsasulwa gavumenti, nfuna emisaala 7. Nze nsasulwa gavumenti of president. Oyo ye Mama Flower, Mama Fango n'omu bw'ati nga yatandise okuyomba. Ogamba ki kino? Abagambye ye alina ku musaala gwa gavumenti. Kati mmwe mbu gye muzungira eyo muli mu bukamera mukola mutya? Ye Full Figure yakikuba, amanyiddwa era nti byonna byakola munnange mbu abikola mu bwegendereza, era nga mukyala ali recognized, alina ku payroll nti ayogere kyaleke ki. Ye Full Figure nkugambye luno lujja tunyumira nnyo, lujja tunyumira nnyo kubanga Full Figure ye muntu atazikiza, ate bw'aba yakutandiiseeko bajja kwekuba. Ate Shamimu Malende naye, sorry, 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 Shamim Mayanja abasinga obungi gwe tumanyi nga Zubeda Byantalo, naye mumumanyi bulungi era mumutegeera bulungi nnyo. Simanyi awo oba binaagwa bitya oba binaakomenkereza bitya, naye nze nkugambye gwe sirika busirisi. Buli kimu nja kuba nga nkikuwa wano eno mu bwojovu bwakyo, era olutalo tujja kuba nga tulukuleetera mpola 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 mpola, tumanye gye lunaagwere, anaagenda okuba nga awangula. Ye abaaye ani yalutandiise? Byabadde bitya? Byatandise bitya? Ate binaggwa bitya? Byonna kyonna kyonna kyoyagala ojja kuba nga okifuna wano eno. Gwe tuula butuuzi, kalira nywera. Ate nno tumala gatuula butuuze, olina okusooka nosubscribinga ku channel yaffe. Omala kusubscribinga, awo nno nonyiga kade, oba oyinza okugamba nti noringinga that notification bell. Awo omala okuringinga that notification bell, gwe tuula butuuzi, sirika, nywera, buli kimu nja kuba nga nkikutuusaako mu bwojovu bwakyo. Ne Mama Flower, Mama Fango n'omu bw'ati avuddeyo n'asomera Kadaama n'amubuuza, nammwe mufa? Mbu waliwo Kadaama eyafiiriddwa omwana, n'amukubira ku ssimu n'amugamba, bambi mbadde njagala onnyambe, nkimanyi gwe oli connected, oli well connected mu gavumenti, ewawa okuba bukubi ssimu buli kimu nekyekolako, mbadde njagala onyambe tukomyewo omwana. Amugambye, maama, ekiki, naamwe mufiirwa nga omuddeeyo ne mudda ku intaneti ne mudda ku wifi ow'obwereere ne mutuvuma. Anti Mama Fulufiga omumanyi biibino. Waliwo Kadaama eyankubidde, ali mu Saudi Arabia, omwana we yafudde, ate ye omwana yafiiridde India, ayagala muyambe tukomyewo omulambo. Ne mugamba, nammwe eyo mufa, nammwe mufiisa, oba naye Museveni yafugayo? Bwe muba mutuvuma nga mutusesensula we muti ne mutufuula ebitalina mugaso. Nze nalwadde bulwazi ne mukola vidiyo nga 5, kisigozi enkya emmere omukyere. Mukwano, nze sirwala nga mmwe. Ekyokubiri, nkimanyi nti end of life kubeera kufa, era nkimanyi nti one time I'm going to die. Naye nga nfudde ntya? Mugenda ebweru ne mutwaga nti muli bulungi nnyo era muli banjawulo, muli bakya, ne muvuma Uganda bwebreedinga bwekulukuta. The end of the day mudda mu Uganda, maiti mwagatuzize mu Uganda. Wano omulambo gwa mese gwatwala ebbanga ogusondera, oguzza katono kugenda emyezi 3 nga zibuze, nga bonna bonna abali mu diaspora bakomawo n'olumbe terwaliko mmere. Muva walenja ali emuta natuma ono ateeka eddagala ensansa mu mutwe, sente yayita nazo buyisi. Naye nga olumbe lwa Kato Lubwama mbanseko twamalawo 2.5 buwumbi, just olumbe we Uganda. Mukuziika ba abe mukibi basoma budget 1.5 kawumbi, just okuziika, nemmere yali ya woteri, bajjanga waruuna ne chapati, era buli agenda yalyanga wiiki namba 1.5 kawumbi. Kati olumbe lwamazewo 2 buwumbi, newaka batereza, bazimbye buli kimu nekyali kyalema. Bali Uganda era ziriva Uganda, tezaava eri. Naye mmwe abaali eyo mulambo gwabalema okuzza negubakaluubiriza emyezi ejja, bwe gwakomewo ate ne muguyomberako. Oyogera bubi. Njogera mazima, njogera mazima, njogera mazima, kubanga ne kulumbe tekwaliko wadde mazzi wadde mmere. Kwaliko. Ne muva wala njala ali emuta n'atuma ono alina eddagala ensansa mutwe n'ayita. Olwaleero Maama Fulawa kyatukola, atukuba left, right, center. Oba okyali wano n'aleeta ate munange mbadde nkyali eyo, ate n'addamu okuba ng'asabula Lilipazo obuto, azzeemu okuba ng'asabula Lilipazo obuto. Amulangidde n'amugamba, taata kakanya nti munnange we wali eggulo. Infact akozesa n'ekigambo nti baali bagenze kusabiriza, nti bagenda eggulo okusabiriza, bwe batuuka eggulo okusabiriza enjala n'emuluma, mbwalusaazi simanyi ne zikola zitya, nti simanyi ekyenda ne gwe biibino. Lilipazo, genda mpola. Abaana ba Nupu bajja kubanja ebyenda bye bakusondera. Abaana ba Nupu bajja kukusaba ebyenda. Basonda ebyenda nga bikuyulise, wagenda eggulu okusabiriza, enjala nekuluma ne bakukolamu ebyenda, n'abaana ne basonda sente. Va ku Nupu bw'oba tojagala, leave Nupu. Bw'oba olina kyojogerako bogezi, gyogereko ogireke, naye okuddanga ku Nupu ogifunireko sympathy ezo, gifunireko akajanjajanja wakayimbamu enaane mu show egi ewa Namyalo gye wayimbye, tomanyi gyogenda kumalira. Waliwo entalo ze mwetakulira nga zigenda kubateekako. Ate singa mubeera strong nga ffe, yimirira eno ogambe nti nze ndi wano. Aa, No, no. Liripaza, abaana ba Nupu bajja kukubanja ebyenda. Va ku Nupu, lekera ofuna sympathy ku Nupu n'okuba abantu abawagira struggle. Ffe nga eby'eddala. Abaganda tugamba nti Abantu abali mu struggle gye bali entasiima nga bo bali ebula serious, agiwa. mubaleke babeere mu struggle yaabwe. Bagambye nti olunaku olwaleero Mama Flower tuwadde full dose. Oyo nno ye Mama Fangoni, omukyala Fulufiga awanda muliro, ayogedde. Ate ye okimanyi bwe bayatandise okwogera akusabula n'akuleka wali, teyeejusa, ye Fulufiga. Ate ye omuntu akyusa ebigambo bye, leero ayinza okukuvuma, olw'eggulo nno nno nga n'obudde tebunaziba n'akyusaamu ate n'akuwaana. Kiri kugwa oba onyiiga gwamanyi oba tonyiiga, ye Fulufiga alinga Tamala Emirundi Junior. Abo bo twabamanyiira. Enkeera ayinza okubeera ku side yo, emisana neyekyusa n'akwekyusira. Evening ate n'abeera ku side yo. Oyo ye Full Figure ne Tamale Mirundi Junior. So bwe bityo asabudde asabudde Shamimu Mayanja n'addira n'amala oluvannyuma ate n'addira Lili Pazo. Lili Pazo ye yatandise omusabula since yesterday ng'amugamba nti mwana wange tereera, dda mu layini, bw'oba oli wa Nuupu kyogere lunye nti oli wa Nuupu, bw'oba wasazeewo ate okugenda eri ewa Hajati Namyalo n'okolayo akasente, sirika, toyomba bingi, olutalo lukyagenda mu maaso era lukyalanda. Nze nno wendi okubanga gonna nga ngakuwa. Era nasazeewo nti munnange olwaleero tuli ku Full Figure yekka, wulira ng'awandamulira era nga yeeyongera okuba ng'asomera Lili Pazo. Nze va musayi gwa wolofu, simanyi ate nze sikubwakubwa, nze nkubira ddala, ate nze nkuba, nze nkuba, ate omumanyi gwe nja kukucapa, njaga batuwe ringi kandetako embeezi akagongo balako oyinza okayita ka myaka 95. Ozalowooza ndi kakasinga President Museveni obukulu? Tomanyira oli kaka hypocrite, oli ka hypocrite kasajja gwe, oli kananfuusa wali agala Nupu eranga ki bo bayita basuuta bategeera wayimba ki ndawe mwateka ekivulu kubba sale walina abantu mbwe enkudi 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 koba nyoko gwene enkudi gyosobola okulya gwe atayima na kuyima ow'olukindo sina katayirire kamanyira abantu wali nkudi gwe manya nkudi gwe kobanina buugira ku matako g'abantu ne bonyampira kuli ne bulowooza mbu buzinya obusolo. Tomanyira nze, tomanyira, tonkolerako video, tontambulizako kiyimba ky'abafu, mugenda muyimbayimba ebiyimba ebibi ne munoonya simpasazi mu bantu. Kati gwe mubojjonkera siriimu, mpulira bulungi, tongezesa mazi, tomanyira, togezesa, toyita lumbe lunakulemya mmere. Nze ndi lumbe nyabo nanegomba mwewuunya. I'm a problem, I'm a full problem, I'm a problem, my brother. Nja kunyiga amanege, nja kutuma omwana akunyiga ensigo gwe sigwa tayima, nja bakuweerezaako ba empula. Ntakula ng'omanyi omuntu gw'otakula wakoma okutegeera. Mbuza Bajjo, buuza Bajjo embwa gwe zaalumya amanege oba ayiddamu nammanyira alifa azzemu okummanyira. Mbuuza Bajjo bwogera kunkuba bakyankuba bakyankuba. Tuli ku NCK TV, nkugamba kimu nti munange oba nga tona subscribinga, kekadde subscribinga, ringing that notification bell, sharing, liking. Amawulire go gakyali mangi nnyo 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 nnyini ddala, naye bannange luno olutalo sematalo era simanyi oba lunaggwa lutya oba lunakomenkereza lutya, naye nga ndabira ddala nti abantu bano bajja kwekwata ku nnyama. Ate Full Figure yagambye nti nsanga wano nze nkuwe, ate ye akugamba nti nze okulwana sikinaamu obuzibu kubanga neewulira mbu amaanyi ageewulira agayinamu. Abaffe ffe bwe tuli nga bulijjo gwe weyongera okuba nga wekumira ku mukutu, that is MCK TV. Era woba oli eyo nga tona subscribinga, munange kekadde subscribinga, ringing that notification bell, sharing, liking, ebisigadde gwe tula butuuzi kalira nywera. Nga bulijjo wenkugamba, nja kubanga nga kuwera, nja kubanga nga kutuusaako mu bujuvu bwako. Olutalo luno ani agenda odduwangula? Bano bonna nga balina ebigambo. Bannange Lil Pazo alina ebigambo nga yasimbudde, oyinza okugamba nti bannange akasajja wekabeera akati ne kati n'obumpi Mukama yakabawa ebigambo. Lil Pazo alina ebigambo era weba yasumuludde ng'asazeewo nti mubinkane. Ate Full Figure omutegeera, wetudde eno owa mukyala Zubeda Byantalo naye mumutegeera, naye si mwangu. Kati awo oba ani anayingirawo mu masekkati g'abantu abo? Oba Kasuku yalina okuba ng'ataasa embeera? Nze naawe tukkirize atube nga munange oba tukukwasa tukwerekereza essaawa ya kakati, naye nga nkugamba bugambe nti atuula kalira nywera. Luno olutalo tulina okuba nga tulumaliriza, tulutandiiseeko, tulina okuba nga ate tulumaliriza tumanye ani muwanguzi bwalwo. Naye nga wenkugambye nti abantu bano kyemanyiko nti Full Figure ye muntu akuvuma olunaku olwaleero n'akukeerako emisana n'akyuka n'abeera ku side yo, evening n'addamu n'akusabula. Enkeera ku makya n'abeera ku sayidi yo. Kwegamba ye ali awo akyukakyuka buli kaseera nga nawolovu. So essaawa eno ali ku Lil Pazo amuvuma, ne simanyi mu maaso awo oyinza okwesanga ate nga azzeemu okuba nga ate amudifendinga. Kyonna kyekiri, ensitabwe eva kuba nti Lil Pazo bulijjo yeeyita wa NUP, ate yamaze n'agenda ewa Hajati Namyalo n'apafominga. Esente bo aba NUP ze bayita ssente z'ekibi nti bazimuwadde, ate olwo olutalo ne balumuggulako ne batandika okumukuba left, right, center, abaana ba NUP. Nga womanyi wenakugambye nti Lil Pazo si ye muntu gw'onyigira mu ttooke, akola live after live n'abasabula ne bamuddiza. Anti ye yeeyita one man's army, bamusabula n'abasabula ne bamusabula n'abasabula. Bali bangi, naye ye abeera w'omu n'atuula mu kamera. Kakati bano aba NRM bamugambira nti munnaffe, woba oli wa NRM yatula gamba nti munnange kati nasala eddiiro ndi wammwe, nti bw'oba oyagala kulemera eri mu NUP, gamba kimu nti ndi wa NUP, kkiriza bakole ki, bakusabule. Tuli ku NCK. Munnange, zikiriza mbi nga nkwerekereza, naye nga tujja kuba nga tukoma mu maaso awo n'amawulire mangi nnyo. Tovaawo.